Queen Shiba yatuuse dde London nerenga ekisinza okubeera nga kikola amawulire kwe kubanga taata w'omwana yayaniriza Queen Shiba wamu ne King Saha ku kisaawe nga bakatonya e London. Babuloga babologa omwana wono omusajja alinayo omukyalo mulala alinayo abaana mwana wattu okusinzira ku kakeya akabaddewo ku kisaawe nga omusajja ono bamuyita bata Jefa yes ng'ayaniriza Shiba. Actually omanyi omuntu ofiringa bukyanga Shiba azaala mwana ono tetumulabangako ng'omuntu omulala yamusitudde omusajja engeri gy'asitudde omwana amuwa bupeeke naawe kwegamba the comfort n'omwana engeri gy'afirinzeemu comfortable n'omusajja engeri gy'afirinzeemu comfortable ne Shiba engeri gy'afirinzeemu comfortable ng'akimanyi nti taata w'omwana yasitudde omwana golabira ddala buli kimu kiri in the right place. So ndowooza kikonfaminge tujjeko akabuuza nti ani mwana wa Queen Shiba, ani taata w'omwana wa Queen Shiba. Finally amawulire ago oba ekyo kikomekerezeddwa Amiri, baby Amiri amaze bamuyita batya blue bad bamuyita my bad yes taata we yoyo niranga ngambo za saturatinga nti bananga omusajja ono omusajja whether n'omwana amufaanana wanene we bati muchenyi wanene afaananya ddala taata n'amaaso gennyini ga taata kugambye ekigendo beera London wete embeera weebadde nga taata w'omwana wa Shiba amwaniriza ku kisaawe ekya London. Bad one. Yeah, man. King in a queen. Yeah, man. All that thing are nice. Black. Shiba.